omukolo gwe ne guba guliko paapa ne bwe guba guliko malayika emu ng'evudde mu ggulu eri awo eringiza mifu. The Lord, the God of Israel says, I hate divorce and I hate the cruel things that many do. So protect your spiritual unity. Don't cheat on your wife. Kubanga akugamba temudivorcinganga, okudivorcinga kibi, naye ebyange mubindekere ne Mukama. Bino byakola tabikola naye mu mutima akimanyi nti si bituufu. He saw you cheat on your wife. You have been married to her since you were young. She was your girlfriend. Twali ku Kanani awo nga tukyasabira Bugingo ng'asaba ng'agamba nti Katonda musaba kugirewo abantu abo bonna mu bulamu abakulemesezza ofuna essanyu. Pastor Bugingo kati akimanyi nti wa logic takyali wa Holy Spirit. Tusobola okukaaba. You can cry. Yes, at the Lord's altar with tears. But the Lord will not accept your gifts. Katonda n'ekiweebwayo kyakikyawa lwa mukazi ow'omuvubuka. Omanyi gwe abantu Katonda Bugingo be yateeka bayingiza geyeena kati nga abafudde embabazi n'abatanafa singa tebakyuka. Tusabe wanika kino. Katonda yogera nange mu Jeremiah 3:26-27 nti nze Katonda w'abalina omubiri bonna waliwo ekiyinza okunnema. Kiki ekyali kisobola olema Katonda? Kino Bugingo kyakola kitegeeza Katonda alemwa. Tiimu Katonda ate ndi tiimu muganda wange soka weyanjule. Nze Ngobi empewo yabayiseemu nnyo abatedi bugumu twakakkanye bugumu. Empewo tennatuyita mu twakakkanye bugumu. Omusajja nga abatwala sipiidi twakakkanye bugumu. Ye yeetwala Bugingo yeetwala ye yeetwala nedda oli omuwala engeri ye omuwala y'engeri gy'atalina Katonda. Omuwala ye yawanika naye yakka. Ffe ne waffe ate gye tubirabira tulaba nga akkirira. Ngobi soka weyanjule. Embadde gamba nti nze Ngobi eddala Eddie. Ku social media ntera kozesa Ngobi Facts. Ntera obeera ne bakwano bange aba kikirizibwa Gagamero TV. Isaac ntera obeera nabo. Kulaba nnyo ng'onalazinga ebintu. Nsanyuse I think si kyakwogera bwogezi naye okiraba. So Ngobi bulijjo nkulanga onalazinga ebintu. Bwe tugamba amazima, amazima gali nti Musumba Bugingo kye yakoze yakikoze. Omumanyi ya Bugingo. Mumanyi ye actually kankuze mabga Musumba Bugingo ye musumba gwe nayigirako enjiri ey'amazima nga tuli ku Bati Valley. Kuba nagendawo ennaku z'omwezi 14 ogwokuna 2014 ng'asabirawa ku Bati Valley. Gye watandika nayo? Yes. Otyo? We nagenderayo. Ng'enjiri owulira nti ovudde ku njiri eri eya kitwale nga kyotwala tokitegeera. Ovudde ku njiri eyaleeta buli kyolina ng'ate Katonda ayagala kuyambe newankubadde tolina kyolina kuba y'alina byonna. Enjiri mbizaayo? Yes, enjiri mbizaayo kubanga ate Katonda tatuyigiriza revenge. So eyo gye twava. Gye mwava ku Bati Valley. Yange owulira nti ekyogerwa nga musumba atuukikako. Si be basumba bano abayita ku mukuumi ono oyiteko oli ow'ebigaalubindi oyiteko oli ow'ekifuba oyite ku sekuitale olyoka otuuke ku bodyguard ow'emmundu ate olyoka omutuukeko. Nawulira ne interview zammwe zino ezimu nawulirako ono omusumba mwe yagamba nti asula ne AK-47 neweebuuza what are you portraying. Kati Katonda ow'obukuumi Katonda agamba nti abakuuma ekibuga bakuumira bwerere bw'aba takuumye. Kati gwe olwo lunyiri tolusoma olyoka osule n'emmundu okitegedde. So eyo gye twava ne musumba wange oyo. Kitegeeza omumanyi? Bugingo mumanyi? Kyemmanyiko nkimumanyiko. Sijja gamba nti mumanyi kuba musajja wa kigambo nnyo. Kyangu nnyo okugamba nti baneemanyiiza. Kati enjiri ye ogiviirako wa? Enjiri ye ngiviirako e Kanani. Awo era kubana twali mu kyalo ne mukyala wange Christmas time awo ndowooza oba yali Christmas we yalangirira ebintu ebyo ebya mukyala wange ayagala kunzita beegasse n'omwana baagala ettaka kibiki awo entandikira nenkomawo neŋŋamba mukyala Teddy atukoze atya musumba ng'abulira bulungi ono nga bibadde bitambula bulungi newankubadde emabega awo ng'enkuba weeziri. Ojjukira ebya Pastor Martin omujjukira? Mujjukira. Martin oyo
bwe bayawukana nti amuwaayiriza amuteekako olugambo amuwadde obutwa biki abusurvivinze. Omanyi Musumba nga akalimi akalina akamatiza bw'ateekamu omwoyo omutukuvu kiyitirira. Kati ate bw'agwa ku wensi atalina mwoyo atasobola sengejja nti kyayogedde bwe ndireetenga ku bayibuli kitambula bulungi, ate awo kiyitirira nnyo. So ffenna nga atumatiza mu mbeera eyo, bamuwadde obutwa bakoze biki nga ffenna tuwulira, we feel for him. Abagoberezi? Yes. Kati mu kudda nga tugamba ye kanisa ebadde ekuze ku speed bwetitu. Omanyi twalinga ku Canaan, twaliko ku Bat Valley, twasonda generator yali ya million 72. Twagisonda Sunday emu olw'okukkiriza okwaliwo. Nti twalina okukkiriza kungi ng'otola sente gy'omanyi nti tebakubba tebakufera naye otoola tukyetaaga. N'oyawukana ku bugingo n'olumba. So bwe twadde awo ayogedde ebyo byayogedde ne tutandikira ng'abantu alina logic, otandika olowooza mpola mpola n'otandika ogatta dots. Kino agambye bw'ati naye wano waliwo wati kino agambye bw'ati. Nange ebiseera ebyo olw'okuba nti baali bayingidde social media bombi omulundi gumu ne tusooka tulinda tulabe ani mutuufu tujjako ani, okitegeera. Naye ndowooza ne bw'oba togenze wala ensi yeebadde ejja ekiraba. Omu asirise, omulala ayogera nnyo, ye contradictinga, akola biki. Now ku service ye yaliyo ku that eve yali ya Independence Night I think. No, crossover. Omusumba ono eyakawukana naye ow'Ejjinja, Victor Francis Mutaawe, yasaba n'agamba bannange bampayiriza nti mbadde ku mikolo gy'omusumba sisobola kuwagira kibi. Ako kategedde. Sisobola kuwagira kibi era nsaba Katonda akole okwagala kwe. Musumba waali wano naye agamba tasobola kuwagira kibi, naye agamba Katonda akole okwagala kwe. Alaga nti ono kyakola kibi naye talina bwakimugamba, naye agamba Katonda akole ki? Akole okwagala kwe. Era nagamukyala ne ngamba oyo naye tajja mmala naye ebbanga kuba ono ekituufu akiraba naye talina bwagamba boosi we. Era olwagira naye n'agenda Ejjinja. Oli ttiimu ki? Ndi ttiimu Katonda era ndi ttiimu No Divorce kubanga ekyo kyekya Katonda. Ttiimu No Divorce? Katonda kyayogera mu Ttiimu No Divorce speed gye babatwala mugiraba? Speed yansi naye tesobola tutiisa because kiri kyekituufu. Kiriwo ekituufu? Ekyobuta divorcing oba Teddy kyakoze. Kyova olaba nti bw'agaanyi okikola ono agenze mu maaso n'akola byakoze kuba ye muntu w'abantu ate muntu wa bigambo. Bw'awulira nti kiganye mu kooti ekituuti ku kituuti ajja n'abagamba divorce baginyimye naye nja kukola kyensobola, nja kukola bwe nti erererere, okitegeera. Kati bw'agirabye ng'egaanye n'agamba kankole bino byakola tabikola naye mu mutima akimanyi nti si bituufu naye abikola alabe birina we bisobola okutuuka ku Teddy n'awulira nti kankite ate Teddy ye kyatasobola kubanga obuzibu obuliwo nti ono obugingo Katonda gwe yayigiriza Teddy ate Teddy yamutegeera nnyo okusinga ate ye. Katonda yatugamba tusabe ng'obutakoowa ate tekitasobola vaawo na kusaba ate era kye kintu kyokka kyasobola okukola because bw'oba tosobola muwa divorce osobola kukola ki? Osobola kusaba, okitegeera. Tosobola genda mu kooti. Simanyi oba okwanjula balina engeri gye bakuvunaana mu kooti balina sirowooza oba mu civil court ziyinza obba gye ziri bwe babivunaana kati alina bw'asobola bikolera wabula alina kusaba. Kati yabadde akola kyekituufu. Batamanyi ddiini yamma bulungi. Kikyamu nnyo tunnyonnyole ekikyamu bugingo kyakola. Kikyamu nnyo kubanga ye kennyini talina lunyiriri lukiwagira. Ani bugingo? Bugingo. Talina lunyiriri. Bugingo byakola talina lunyiriri lukiwagira. Okakasa. Lwamiti yamukyaza ng'ebintu ebyo byakabeera by'amaanyi. Ekigambo kye yasooka okwogera kyali kiva mu Hoseya nti ababiri bwe banaalema okwatagana, okitegedde, tebalina mulimu gwe basobola kukola. Ekigambo ekyo si kya bufumbo. Tebagamba babiri mu bufumbo wabula boogera ku nzikiriza. Faruko oli musiraamu, ndi mulokole. Tetusobola kugusa mulimu nga gwa ddiini nga gwa bwa Katonda ng'ate tuva mu nzikiriza za njawulo. Kyekitegeeza kati ye
kati ababiri actually kano kanka kugambe Faru abasumba oba abasumba abamu bwe babeera mu mbeera y'okwonoona oba okukola ekintu ekitali kituufu aleeta olunyiriri n'alwenyigako naye ng'alunyigako half always bazisomako kitundu okitegeera kati nalabye ono owa wano yani male yagambye alina olunyiriri yalugyemu kuva Exodus 21 olw'ekkumi ng'agamba atya nti bw'onoofunanga nti omusajja bw'ati ajja kufunanga omukazi owookubiri asomako katundu nti bw'anaafunanga omukazi yagambye bw'anaafunanga omukazi owookubiri ajja kumuwanga bino: omukwano, okwambala, simanyi biki. Naye olunyiriri olwo alujja ku 21:10 talujja ku 21 ku chapter 21 ddala verse 1. Verse 1 eyogera ku bakozi n'abakazi, ba slaves n'abakazi. Kati wetuukira mu 11 okuva eno yonna waggulu ebezze eyogera ku ba slaves. Osobola ofuna omukozi bw'oba tomwagadde osobola omuleka n'ofuna owookubiri. Slave omukozi si mukazi. Concubine ow'endagaano enkadde nti abayambanga ku bakazi. Otyo osobola ofuna omulala ono bw'oba tomwagadde. Kati ye yakirese ng'agamba wife. Osobola okusomerawo somawo Exodus yagambye 21 otyo n'asoma 11 n'asoma okuva ku 10. Ku 10 kankusomerewo agamba, if the master marries another woman, he must not give less food or clothing to the first wife. If the master marries another woman. Yes. Kati awo yasomye gwe manyi kyofunawo Faruku agamba atya singa master mukamawe amaalinga omukazi owookubiri. Okitegedde? Naye kivu eno ku 11 kivu eno kwemu 21. Then God said to Moses, these are the other laws that you will give to the people. If you buy a Hebrew slave, then that slave will serve for only 6 years. After 6 years, he will be free, and he will have to pay nothing. If he is not married when he becomes your slave, when he becomes free, he will live without a wife. But if the man is married when he becomes your slave, then he will keep his wife at the time he is made free. If the slave is not married, the master can give him a wife. If that wife gives birth to sons and daughters, she and her children will belong to the master. Kati kavunulawo wano Bible yeyogera ku ba slave teyogera ku bakyala. Kati wano katubukewo tudde kati katutandikire ku 7. A man might decide to sell his daughter as a slave. If this happens, the rules for making her free are not the same as the rules for making the men slaves free. Omusajja asobola osalawo okutunda muwala we nga slave. Bwe kibeerawo amateeka ga njawulo ku kutunda omwana omuwala oba omulenzi bweba agenda okuteebwa okuweebwa eddembe. If the master who chose her from her for himself is not pleased with her, ono alonze slave concubine bw'aba tali pleased naye. If the master who chose her for himself is not pleased with her, then he can sell the woman back to her father. If the master broke his promise to marry her, he loses the right to sell her to other people. If the master promised to let the slave woman marry his son, he must treat her like a daughter, not a slave. If the master marries another woman, slave nga amuganyi tamusanyusizza amuganyi bw'asalawo omugaana asobola omuta agende oba asobola omuguza taata we nate oba asobola omufumbiza mutabanyiwe. Bw'aba tamusanyusizza n'asalawo amalinga omulala. Wano Male yagambye atya nti omusajja bw'anaafunanga omukazi owookubiri, ono sireevu gwe bavuze bali ku sireevu gwe tuvuga omuddu gwe bavuga gwe bafuula waifu wano otyo
nti bwana amalinga ng'omukazi omulala naye okirabye okuva eno nti twogera ku sireevu kino ate kyanjawulo kubanga omulembe gw'okufuna bakoncubine gwaggwawo mu ndagaano enkadde okitegedde era ne bwe kyali ku Saara bwe yafuna concubine era Katonda yamala n'amuzaazisa ku 9 kubanga promisi ya Katonda weeri. So male alimbira mu lunyiriri aleka eno basireevu abaddu abaleeta wano mu 10 abafuula omukazi gwe bw'akyogera bw'atyo owulira ng'onaawasa owookubiri. Kumbe ensonga gye ziva eri walala basireevu nti masita bw'aba tali pleased n'omuddu asoose n'asalawo afuna omulala bakuyitanga ku malinga kuba wamugulanga. Kati ono masita tebannayogerako ku wife we. Male alimbira kuwolereza bugingo nga kyegambye nti bafuna olunyiriri n'alwekubamu n'awolereza. Bibuli egamba kyeyabadde akola kikyamu kibi kivumirira. Kyeyabadde akola kikyamu era kivumirira olw'ensonga okugula omukazi yamugule okitegedde naye akikolera mu bukyamu kuba ono gwalina tannafa okitegedde. Kino kitutwala kuki? Kitutwala ku mukyalo oyo yennyini gwalina makula. Ayina interview z'akola, ayina ekifaananyi mwe yeesiiga bakiyita kya Esther. Makula? Yes. Mugambe. Yeeyita Esther. Ekitabo kya Esther ngenda kikutwalamu bwe nkikutwalamu. Esther yali muwala eyali ewa kojjaawe abaali abaddu. Esther afuna okuganja mu maaso ga kabaka nga muka kabaka oyo gwe bayita Vasuti afudde. Queen Vasuti. Yes. Mumanyi. Ekitta Vasuti ki? Kunyooma kabaka. Queen Vasuti yamala kufa. Amala kufa. Kabaka okumalinga omuntu omulala. Kabaka okumalinga omulala. Ng'ekimutta kunyooma ki? Kunyooma ekimutta kunyooma kabaka. Abatulaba bajja kusoma Esther olusooka lwonna. Abatulaba bagende ku Esther olusooka lwonna. Olw'obudde bwe kuba ngambye ompadde eddakiika ntono. Olw'obudde basome Esther yonna olusooka paka ku Wookubiri. Yes. Nti story eri bweti nti Esther mu bunaku bwe kabaka ategeka emikolo okuyita abakungu be abalabi be balina nga abo abalaba the foreseers balina nga abakungu be ategeka emikolo bayita emikolo egyo buli kabaka lwe yategekanga omukolo kyalinga kyankizo mukyala we okunekera nga bwanekera ajja mu bantu ne bamulabako kyawesanga kabaka ekitiibwa. Kabaka bw'ayita ku luno olunaku kabaka bw'ayita Esther on the 7th day of the party party yali etuuse mu lunaku lw'omusanvu. Kabaka in high spirits drinking wine he gave a command to 7 knights of his who served him. Na amanya gali wano ne bagogera nti yabagamba bagende bayite mukazi we kubanga yali alabika bulungi ajje alabikeko eri abantu kubeera yali mulungi. Vasuti. Yes, ku lw'12 nti bwe baamuyita Queen Vasuti mu nsonyiwe ndi mu translatinga Luzungu mu Luganda kuba show yaffe bweto bwetambudde nti bwe baamuyita nakyala yagaana okujja wa kabaka naye nga kabaka kyali kinyumo gyali kwali kunyumirwa singa nakyala yali azzeekewa eri abantu. Kino kyanyiiza kabaka. Kabaka n'abuuza abantu be nti ono nga anjoze siwulidde bulungi. Kati abantu be ne batandika omugamba nti Queen kyakoze kibi era kino bakyala baffe ne bakyala b'abaddu ne bakyala b'abantu bo bagenda tandika okiraba nga yenkola bakunyoome. Okitegeera? Kati kye tulina okukola tulina kumusabira olw'ekibi kyakoze ekirabise mu maaso go kimuveeko. Okitegedde? Naawe kikino ekyaddako King n'asaba nti Queen Vasuti talina kuddamu ne babulira King nti Queen Vasuti talina kuddamu kulabika mu maaso ga kabaka olw'okugaana okukola ki? Olw'okumunyooma. Nti era ne royal position ye ejja kuweebwa omuntu omulala amusinga.
otyo mpulira owulira kati tugenda paka Vasuti wakola ki wafiirwa twagala point ku point webeera nti omukazi owokubiri ajja atya Kingi talina kyakola Vasuti wabula Vasuti Katonda amutta yamutta yafa otyo bwamutta kyeki akantu ako kakulu olw'ensonga nti bano ababiri bakeesimbamu ne babulwabuzabuza abantu Bujingo ne mukyala we omupya Bujingo yeeyita Kingi n'ayita ono gwe twandiyise concubine oba malaaya n'amuyita Esther. Esther yajja lwakisa naye ate ono Hagali ne beekweka muki mu Vasuti. Esther yajja lwakisa nga Vasuti bw'amala okufa ba odaringa abawala bajje nga bw'olaba Muswati ba odaringa abawala bajje kabaka bamulonderemu omukazi Vasuti nga maze kufa mufu Vasuti oli ye Kingi ono ye Esther. nti Teddy ye Vasuti ekitali kituufu Teddy ye Vasuti kubanga zino ennyiriza babeesingirako baze balabirako Vasuti yamala kufa twali ku Kanani awo nga tukyasabira Bujingo ng'asaba ng'agamba nti Katonda musaba akugirewo abantu abo bonna mu bulamu abakulemesezza ofuna essanyu nti bwe kiba kisoboka bagenda kufa yeyanjigiriza Esther awo enjigira Esther Bujingo yagamba atya Katonda musaba akugirewo abantu abo bonna abakulemesezza essanyu bwe kiba kisoboka asabira ffe bantu bwe kiba kisoboka bajja na kufa n'agamba bwe muba muwakana tugende mu Esther ne twebbika Esther tugenda omusoma yenna omumalako kuba Esther mumpi tugenda omusoma yenna omumalako nga Vasuti yafa Esther alyoka afuna ekisa ayingirewo awo entegeerera nti omukyalo oli yanyooma nnyo kabaka Katonda n'alaba nga tamuwadde essanyu n'amutta Esther najja kumutta kubanga n'ebirayiro bo bye bakuba bagamba okutuusa okufa lekuli twawukanye ye byatandise okwegaanagaana kati omanyi kati wa logic takyali wa Holy Spirit kati wa logic yes Pastor Bujingo kati akimanyi nti wa logic takyali wa Holy Spirit yes ate nze by the way n'ekimu ku bimungattako yali logic we engeri gy'annyonnyola ekintu n'okitegeera nga newankubadde toli mulokole opiikinga okitegeera n'omanya nti nina kukola sirina kulinda n'omanya nti omusumba tasaa kuŋŋamba nti leeta buli kyonna ky'olina Katonda alyoka akole muzaddewo kubanga Bayibuli ebuuza nti omuzadde ayinza okuwa oba busungu bwe bubaluma nga mulaba mbaga byonna ne bwe biba birabise tekuli kituufu omukolo gwe naye guba guliko paapa ne bwe guba guliko malayika emu ng'evudde mu ggulu eri awo eringiza kuba ffe tusoma waliwo bamalayika abali mu bbanga abo Mikayiri yabakolako osaba essaala nga tetuuka n'ogamba naye nga nsabye ennyo naye nga tebikola awo tulina essaala gye tusaba tutera gisaba kiro kusaawa 9 so Bujingo emikolo gyo nayo ginaabaako ki naye ginaabaako malayika mifu ekyo Bayibuli ekyogerako oleete obujulizi obulaga nti emikolo gya Bujingo gyakola mifu tuli Malaka 13 kati ebigambo bino nga bwe nagambye nti abasumba aleeta akagambo ak'okumpi akamwanguyiza naye nga alemye okukola ki okugenda ewaggulu okukisoma nga bwe kiva katugende mu Malaka tutandikire ku 13 nti era na kino nakyo mukikola mubika ekyoto kya Mukama n'amaziga n'okukaaba n'okussa ebikkowe n'okusaayo n'atasaayo ate mwoyo okitegedde eri ekiweebwayo so takikkiriza mu mukono so takikkiriza mu mukono gwammwe ng'asiimye kubanga Mukama yabanga mujulirwa eri ggwe ne mukazi wo ow'omu buvubuka bwo. Mukama yakola atya? Yabanga mujulirwa eri ggwe n'eri mukazi wo ow'omu buvubuka bwo gwe wakuusakuusa newankubadde nga
ye munno newankubadde nga ye munno era omukazi gwe walagaana naye endagaano era takyakola era teyakola omu newankubadde ng'alina omwoyo ogwafikawo era yakolera ki omu yali anoonya ezzadde eritya Katonda okukola omukazi omu newankubadde yasigaza olubiriizi naye okukola omu yali anoonya bumu okitegedde yali anoonya zadde erityaki erita Katonda kale mwekubenga omwoyo gwammwe so tewabangawo akuusakuusa omukazi ow'omuvubuka bwe bamaze emyaka 29 kubanga nkyawa okugoba omukazi bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri. Katonda bw'agamba n'oyo abikka ekigambo kye n'ekyejo okitegedde bw'ayogera Mukama w'eggye kale mwekuumenga omwoyo gwammwe nga bw'olaba abantu ku kituuti bwe babeera saba kola kino abantu bakunkumuka bakaaba bava amaziga batuyana bakola ki Katonda abiraba musobola okukaaba yes at the Lord's altar with the tears but the Lord will not accept your gifts Katonda n'ekiweebwayo kyakikyawa lwa mukazi ow'omuvubuka he will not be pleased with the things you bring to him tabisiima ne bwe muwaayo akawumbi Malakayi 2 tutandikidde mu 13 you ask why are our gifts not accepted it is because the Lord saw the evil things you did his witness against you he saw you cheat on your wife you have been married to her since you were young she was your girlfriend then you made your vows to each other and she became your wife. God wants husband and wives to become one body and one spirit. Why? So that they would have holy children to protect that spiritual unity. Yeah. Eyomu. Chovola bakusala ne Rakeri kwazalibwako bali abaana ababiri. Isima fwe kyetulooza nti mwe mwavu obusiraamu waki tugamba nti mwe mwavu oli ow'obusiraamu noono owaffe eno so Katonda akyawira ddala don't cheat on your wife she has been your wife from the time you were young the Lord the God of Israel says I hate divorce and I hate the cruel things that many do so protect your spiritual unity don't cheat on your wife ekyo kyokka ekyakolebwa kitinga ku mukazi bugingo kyalimu ate nga yakikola kuva dda kubanga ye kennyini ku kituuti yagamba emyaka 3 nga tasula waka asulawa yali asulawa makula anti balina show yaabwe eyo junction ennyonnyola kuba yo bagiteekawo okunnyonnyola kisenge kya bugingo n'amakula nga bw'okiraba nti bw'oba okitunulidde bulungi n'okitunulira ekintu kya bugingo okiraba nti ayina engeri gy'akipika mwenna Faruku mulabe nti makula yaliwo newankubadde tekikyetaagisa oba newankubadde kyagaanibwa omanyi waliwo story ezibeera rejected naye nga ne bw'ogipika otya nga bw'olaba abaana abayimbi nagamba oluyimba naluteeka miliyoni 4 naye ng'olaba lwagaana kati nga kigaana kati kyagezaako okukola kati wano bw'asomawo amala n'abagamba ki ate ebintu bino bibeera mu Bible yes kati kankubulira ekintu kimu Faruku kye tubadde tubuusizza amaaso njagadde okitegeere basumba baffe bano engeri abasinga gye bataba bayivu mu byeducation balina step oba level kwe batuuka ne bawuliranga abakoze kati there is a space mwe batuuka ne babanga omulimu gwe balimu oguli limited
nti alina level kwatuuka n'awuliranga ali limited kati kikwata ku ye era yakisobola. Bwe baba basoma ajja kugamba togambanga kuyafukibwako amafuta wa Mukama. Naye ye tasobola kunnyonnyola university kimwe bamufukirako amafuta. Anti bo bagamba bayitibwa. Era otegedde otya nti akugamba naye yafukibwako amafuta. Era ne bw'aba abuulira ajja kubuulira abantu ebintu ebibalowoozesa nti kiryoke. Kubanga akugamba temudivorcinganga okudivorcinga kibi naye ebyange mubindekere ne Mukama. He has limited rights. Wakoma? Yeah. Bw'omubuuza nti wagira divorce akugamba nedda. Bw'omubuuza kati Faruku Bugingo n'omugamba wagira divorce akugamba nedda. Not on one occasion. Akugamba nedda. Agamba naye ebyange mubindekere ne Mukama. Naye ate Bible yamu ate bagamba temukola ki? Temukikola. Temugendayo. Okitegeera. Era n'abantu abeera nabo era abasigaza. Ate n'abantu mbalaba mubanenya naye mubanejeza bwereere. Kubange kankusomera ekigambo ye kennyini kye yatuyigiriza. Kimo no divorce kiri mu Isaaya. Ebintu bikaye. Nti abamuwagira bawagira biki? Nti bawagira bituufu. Abawagira Bugingo. Nti oba basaanidde. Kankusomera 5 olabe ye kyagamba. Makula ye kyagamba. Ye Esther. Yajja ng'ono avuddewo Vasat. Ye concubine. Either slave oba malaya. Mu lulimi olwangu. Okitegedde? Kigambo ekyo mwe kiri mu Bible. Omuntu omuyita malaya. Anti ye concubine. Yalinga muyambi. Yayambangako buyambi. Kati abagamba nti abo bolaba bakuba enduulu baseesaamu. Agambye temudivorcinganga bakazi bammwe naye ebyange mubindekere nze ne Katonda. Era omuntu akuba enduulu kubanga abantu bo bagamba bwe bati. Tuli mu Isaaya 3:9. Bino nabijja ku Bugingo nti these people are like children who refuse to obey. They lie and refuse to listen to the Lord's teaching. They tell the prophets, don't see dreams about things we should do. Don't tell us the truth. Say nice things to us and make us feel good. See only good things for us. Stop seeing things that will really happen. Get out of our way. Stop telling us about the Holy One of Israel. Kati ensi kino kyolaba abantu ba celebrating abaserebu akina Gashumba Male style ezo n'abagoberezi katulwa bino bo bye baagala. Bible ebyogera. Yes, Isaiah, these people are like children who refuse to obey. Bana abantu balinga baana abagaanwa okugonda. Balimba ne bagaana n'okuwuliriza okusomesa kwa Katonda. Otyo twakusomyeko nkyawa kino n'ekiweebwa omuntu watuukira okukyawa ekiweebwayo kyo aba akyaye nnyo kyokoze. Bawulira teaching eyo naye bagamba abalabi oba abapasita abo bowulira kyekyo kubawo nyaawo. Bible ebalina. Yes, makula ye waffe. Bagamba abalabi oba bannabbi nti temulaba birooto bye tulina kukola. Temutubuulira mazima. Mutubuulire ebintu ebinyuma. Ani atanyumira bwenzi? Tuwe ebinyuma. Omanyi obufumbo bwe bufuga Franka. Naye omanyi obwenzi bwe bunyuma. Deno deri n'oweeka gyali. So abagoberezi bagamba tuwe ebyo. Tuwe ebyo. Okitegedde? Nti tubuulire ebirungi byokka. Tuwulire bulungi. Laba ebirungi byokka. Lekera okulaba ebinaabeerawo ddala. Tuviire mu kkubo. Lekero tubulire eby'omwoyo omutukuvu. Ffe kino kye mutubuuza nti mwe mulemedde kuki? Oli abonaabonye nnyo. Lwaki ono Teddy agaana? Era lwaki kati Teddy afunamu ki? Mwoyo mutukuvu. Yamugaanyi. Bible tekikkiriza. Omwoyo takikkiriza. Waliwo bagamba Teddy waliwo abamukozesa. Naye abantu tebaagala balabe mwoyo. Tebaagala yeeyo. Baagala birungi.
oyagala ono bwakunyiiza ddeeri. So omanyi gwe abantu Katonda bujingo be yateeka bayingiza geyeena kati nga abafudde embabazi n'abatanafa singa tebakyuka naye nga bali mu lunyiriri luno. Isaaya 3:9 kwogera bye baagala binyuma. Wana Faruku tubadde tugenda ngamba nze sikinaako obuzibu. Lwaki oli abonaabona ng'omuntu aganye okukola ki kugira naye Katonda akulaza eri mu Esther nti omuntu okubonaabona omusajja bw'aba abonaabona omukazi Katonda amutta kuba ate era bujinga alina ekigambo kiri mu Jeremiya kye yatugamba Katonda yandimujje ye yalina ssaba busabi aveyo. Yes, kankusomere Jeremiya kino akisabiramu nnyo essaala 3:2. Omusajja waze mukuba bituli si mukuba bituli buli gundi ye gyaleeta ogikube. Bayibuli egamba bweti Jeremiya 3:2 wano kati tuli ku paati nga bujinga afunye obuzibu n'omukyala we awulira bubi naye amaze n'emyaka 29 naye afunye obuzibu. Wawa ayinza okudda luno nyiya lutusomera Jeremiya 3:2 tuli ku 26 agambye bwati nti this is the message from the Lord. It came to Jeremiah. Jeremiah, I am the Lord. I am the God of every person on earth. You know that nothing is impossible for me. Agamba Jeremiah. Yes. Otyo. Tusabe wanika kino Katonda yogera nange mu Jeremiya 3:26 nti nze Katonda w'abalina omubiri bonna waliwo ekiyinza okunnema kiki ekyali kisobola olema Katonda. Kino bujingo kyakola kitegeeza Katonda alemwa kubanga Katonda wa reconciliation. Katonda givunula kifula nenge ye bwatyo bwavunula naye nga kino bulijjo akisabiramu eri bujingo Katonda tasobola sortinga bufumbo bujingo nagikwata na Katonda kigwabuulira abantu bujingo wagikwata eyo verse agamba agamba mukindekere nze naye awo mulina kimulekera nze naye ye ne Katonda kyegambye nti balina position we batuuka ne babeeranga limited to some things ffe tubimala ebyo era oba omugamba nagamba togambanga ku mukomeko wa Mukama eyafukibwako amafuta wamulabyawo ng'atiisa wano okuba bizonto okwawukana biki kasita muneesimbamu nza neesimbamu okitegeera njogera yakutiisa eno mu nsi batya kubeera olwedde obalabye wali baagala binyuma bw'omutiisa era atya naye ono ali mu mwoyo tatya yakugamba nti olimba awo woyogera olimba okitegedde naye abanyumirwa biri ebinyuma akyekyo era Teddy bye bivudde mu kulonda gumira awo kola bwoti naye nga kifu. Faruku kino ekintu mwe mukinyumirwa bannamawulire kibakolera amawulire kikola ki ate mwe temuli baddiini yaffe naye Faruku kigeze ku imaamu agamba nti omuzikiti guddugadde n'ayingira ne sapatu abaalimba naye ng'alina sente nnyingi okimanyi sente bwe zikola ayinza obulwa abasaala naye abafuna naye nga mwe mukimanyi nti kiki kifu naye nga kinyumira amatu n'abamuyita anko nti Sebagala n'afa ne bamulekawo ennaku ze bamulekawo nga mwe mu ddiini mukimanyi nti kinyigirizibwa kifu naye olw'abangi kyekikola kyekinyuma kwe tutambulira bingi ate okitegeera yes kati ne kino bwe kiri njagadde okigezaawo nkigeze ku ddiini yo gwe okitegeere nti imaamu ayingira ne sapatu naye agamba nti ebyange ne Allah waffe di district kazi we gundi supreme amumanyi supreme mufti amumanyi amuwandiikira ebbaluwa amuwa ne report tebiriiwe fete kiriiwo ate ne bwe kyandibaddewo kuba tulina ebibiina ebyo ebitwala abalokole ebyo associations not institutions but associations we ziri naye tabalabamu kantu ensensebula gy'abasensebula ndala because y'amaanyi ge gali mu muzindaalo n'abo baalaba awo bano abaagala ebinyuma weebali bakato weebali ge maanyi ge interreligious council ekomawa well-being of the religions
ya kyekyoka teyingira mu tusaka sente za sirimu nti abalokole mujja kukola bwe muti abasiramu bwe muterezi tugenda wa Museveni tugenda laba ku Muhoozi nti tugenda laba Sale tugenda sabira gwanga tweronzeemu ani gundi ne gundi ne gundi tulina bulungi bwansi eri egundi sanitation biki ebyo tebayingira nti musumba gundi avuma musumba gundi tebasobola kubanga kati omusiramu ogenda kumpa lunyiriri ki ogenda tutaasotya zino obwedda nze nzikuwa gwogenda kuŋŋamba bugambi nze nange bwe nyigirizibwa nfuna omukazi omulala tetuukayo kwe kukuwa example olowooza si ye problem kati yesumbuwa ensonga zino ogenda owulira mangi eri akaaba ono yiga simanyi tugaba n'ebintu tebalina kibafuga buli omu agamba nayitibwa kati ogenda mutwalamu era poliisi yetera obimala musumba gundi bamuwabidde wano bali mu kooti bekoze bati alina SFC ndowooza obawulira omusumba agamba nti Katonda yamugamba nti abanaakumenga ekibuga banaakumiranga bwerere Katonda bw'aba takiriimu akugamba asula n'emmundu naye abuulira abantu ekigambo ekibagamba nti Katonda yalina obukuumi bwo bwonna asula ne eke naye yagamba abantu Katonda yalina obukuumi bwo bwonna akugamba tuli ba Luganda tuli bawamu Bujingo by the way yatandikira nga tuli bawamu ng'ogenda n'omubuuza n'omukwata mu ngalo n'okola ngera naye akivumiira agamba tuba tuli ba Luganda nga ffenna tuli bawamu mbamba tiisa kyeno gyendi era Katonda bw'aba yankuuma ng'akuuma gwe yakuuma nze omukumi neetaaga waaki kati gendako ku kyaki olabe bw'aba akkirira bukkirizi yita mu congregation ow'ebigalu bindi eri ow'ekifuba eri owagundi eno owagundi eri bakkirira bati abantu nga 16 bakuuma omuntu ati kankujjukiza ekintu ekirala nze Bujingo by the way tumusabira nga ye bwe yagambanga nti asabira Sserwadda nti tamwagaliza bubi naye ffe tumusabira ebyaddala because kyalimu possibility ennene nnyo nti takiriimu yekka naye spiriti ye yatwalibwa kati aliwo mubiri omu ku basomesa wange Tamale yagamba nti okudefeatinga revolutionary omuforcinga to undo his past achievements nti yagambanga nti yaleeta eddembe oleeta obutabanguko naddamu nalireeta kati sitaani ye bw'atyo bw'akola sitaani abba eri Katonda ate nakwakula ku sitaani abantu ffe bwe tutyo bwe tusoma kati ye sitaani Katonda bw'abeera naawe akubeerako n'omwoyo omutukuvu sitaani bw'akubba omwoyo omutukuvu avaawo kati osigala wekka era baali basomesa mu misingi eddakaawo balina omusumba ono baali bamuyitaani musumba omuzeyizeyi bw'ati yamugamba yasomesa story yali yebusi yeeyo ti omusumba yali w'amaanyi ng'asabisa bulungi biki n'amala namubulako emyaka nga 6 nti agenda okuddayo ng'omusumba alina ekyambalo ekigandula bwe kiti alina n'omugga alinaki namubuuza nti kyekyabaawo namugamba nti mwoyo mutukuvu bwakuviiranga olina okugattawo n'obukodyo bwaliko kati bukodyo bwe buliwo kuleeta gambalo yambalo kwata miggo kola bwati nakukuba njiri nyingi nnyo mu batamanyi kigambo so nga tumaliriza ngo Teddy akole ki Teddy alina kukola ekyo kyakola kyokka kusaba alemezeko no divorce yes no divorce anti kati ajja kuba mufaananyi kati abo babeera abantu babiri bagambe nti kati yali afaaki okitegedde kati aba alinda ki bw'aba anaagimuwa kati aba ataaganira ki nga bino byonna bigenda mu maaso ye alina lemezaako bw'ajuliza Katonda asobola bulungi osala amazima era agenda gasala yes byonna bikolebwe ate Faruku nammwe kati mukirabe era mukirabye Teddy asirise yeefuze agezezaako abakazi boogera abakazi bayomba naye agezezaako okwefuga bamuvumye byonna bamuyise namamonde bamulangidde baadi bakoze eki kimu bibiri tamuvaako bw'ayeta makula ku kituuti kimu bibiri tamuvaako asirise Katonda ajalaga yes yes ate ye waviira n'agamba nti yayita alina mirembe waka naye at least bwe bazzeeko mu public tulabye ow'emirembe n'atali omusajja ayomba nga mukazi aliwo ayomba Bujingo
ayombanga mukazi. Awantu wenjagadde obalekera obudde tuba na butono era Faruku ampadde butono naye nina ebyandiikibwa bingi bye mbadde mbasenkedde bye njagala mugende muyiseemu amaaso. Tugenda mu Psalms nyamba eddakiika 5 zokka tuyitemu Psalms egamba etya? Psalms 5:16 ku 12. Psalms 5 obanga obiwaleese ziba protectinga mwekka. Bob ye alina olunyiri lwasoma nga luwagira kyakola. Nze bwe mba ndese ennyiriri nga mbi gwe kati nsomera zooli nga zo ki nga zo nnungi ng'obeera asaana okukola ekyo. Ne Pastor Male naye yakoze bw'atyo. Kati Katonda agambye bw'ati, but God says to the wicked, stop quoting my laws. Mulekere kukozesa amateeka gange. Agamba ba wicked, stop talking about my agreement. Mulekere okwogera ku ndagaano zange. You hate me to tell you what to do. Muŋŋaana okubagamba ekyokukola. You ignore what I say. Mugaana kye ŋŋamba. Faruku mu bye tusomye tolabyemu kugaana. You ignore what I say. You see a thief and run to join him. You jump into bed with those who commit adultery. Ono mukyala yeewako obujulizi nti alina omusajja amufumba simanyi kiki omusajja agenda ebweru n'afumbirwa ererere yamulekera abaana. Adultery okitegeera bulungi ne bwe sikivuunula. Mubuukira mu bitanda n'abo committing adultery. You say evil things and tell lies. You sit around talking about people, finding faults with your own brothers. Kino mu bulokole kiri typical ku bujingo yekka. You sit around talking about people, finding fault with your own brothers. Baganda be bonna abalokole talina gwawadde ekitiibwa. Navuma kayanja olw'embaga ze bakola ez'ekikungo. Omuntu bwe kiba nti embaga butuukirivu ng'omuntu talina busobozi bukola butuukirivu, kayanja alina buzibu ky'okutoola ssente awo abantu bano bakole embaga bayingire obutuukirivu bave mu kibi. Bonna abalumbye. Kankumalireyo. You attack your brothers. Yes, you attack your brothers. When you did these things, I said nothing. Kati wano kano kenkuleetera balina we bakoogerera abo abaami oba abasumba nga babijja. Bagamba batya? Kati kino tusoma kya Katonda. When you did these things, I said nothing. Bwe wabikola nasirika. Bakyogera nnyo era n'oyo tekimuva ku mumwa. So you thought that I was just like you. Nolowoleza ddala nti twenkanankana naawe. But I will not be quiet anymore. Naye sijja sirika okweyongerayo. I will correct you and make clear what I have against you. Nja kutereeza era nkole amazima. Ndaga amazima ku kyenkulinako ekibi. You people who have forgotten God, understand what I'm telling you. I will tear you apart and no one will be able to save you. Whoever gives a thank offering shows me honor, and whoever decides to live right will see my power to save. So kati bowe baba basoma kati ngeno shoje tubaddeko yajja kujja wano ala agamba ngobi ajja mugondi kyeno bagita batya Psalms Zaburi ajja mu Psalms Zaburi nakola 5 tatandikira 16 gye tuvudde Katonda gyavudde ng'ayogera byokola webaka ne bamalaya olumba baganda bo okola biki n'amateeka gange gaveeko munyiivu nnyo olwo. Naye bo bali erimu Isaaya bagamba tuwe gyongera omuliro wamma tubuulire wamma kyekyo wano takwatawo wano takwatawo ajja wano ku 21 nga male bwe yagenze wali nava ku 10 najja ku 10 nava ku 1 najja ku 21 n'agamba atya wabikola n'ensirika nolowoleza ddala nti twenkanankana naawe olwo agamba nze kati olwo gwe ajja kuba ali ku shoyo nolowoleza ddala nti twenkanankana naawe akyusa ekya Katonda akyeteekamu okitegedde ayambala Katonda alumbamu abamugambako nti kyakola kibi kumbe wali Katonda naye nga wano Katonda olwedde amaze okwogera ye byayogera ovuma baganda bokkamala
Owebaka ne bamalaya. Toli mutuukirivu. Naye nnyiize. Wabikola n'ensirika. Nolowooza nti twenkanankana. Naye kati nkyusizza. Ye wano kati alumbone yabadde ku Shongo Bifacts. Agamba ata? Ng'amugamba wabikola n'ensirika. Ekyakikozesa nnyo bw'oba omuwulira. Wabikola n'ensirika. Nolowooza nti twenkanankana naawe. Ate kati mwenkanankana ki? Alina emmotoka nnene. N'avaawo nakkirira n'agamba atya? N'agamba eno kwa 22 tebajjaayo. Tatuukayo. Basoma 21 yokka. Nga male wali bwe yakusomedde nti omusajja bw'anaafuna ng'omukazi ow'okubiri. Okitegedde? Tukomaawo. Kankuwa olusembayo nalwo bagende nalwo buno bwe baleeta ne bakozesa. Bakwatira awo. Yes. Katonda byabadde ayogera. Kati Matayo 18 bagisoma nnyo, twandigenzeyo naye katugende kweno Timoseewo. Tumalirize naye. Obudde buntwala. Timoseewo 6. Kunoonyaako. Timoseewo 6 olwokutaano paka ku 10. Agamba atya Katonda? Tuli mu Timoseewo, tuli mu Yaluzo. They are always making trouble because they are people who think they are people whose thinking has been confused. Buli sawa babeera bakola mitawaana kubanga endowooza yaabwe etabuddwa. They have lost the understanding of the truth. Baluzinze okutegeera amazima. They think that devotion to God is a way to get rich. Balowooza nti okwewa Katonda kubo lyakufuna bya bugagga. Devotion to God is in fact a way of people to be very rich, but only if it makes them satisfied with what they have. Bino byavumira abantu, toyina kyokola, temulina kye mukola, musiba ku radio, biki, temulina kye mulina, naye nga yalina ki. Devotion to God is in fact a way of people to be very rich, but if it makes them satisfied with what they have. Akantu kano nakewola nakusembi Fulfiga bwe yali amutwala ennyo n'amugamba nze akawumbi kange bwe giba gye mitwalo 7 keeko ndi mumativu. When we came into the world we brought nothing, and when we die we can take nothing out. So if we have food and clothes we will be satisfied with that. People who want to be rich bring temptations to themselves. Abaagala ennyo obugagga si nti bubi, naye nze mmanyi gye mbijja. Bwe tunasinkana olulala nja kuweerya essomo bwe litambula olirabe. People who want to be satisfied with that, people who want to be rich bring temptations to themselves. They are caught in a trap. They begin to want many foolish things that will hurt them. Biri byagamba nga ntabyagala. Tayagala byambalo, tayagala migo, tayagala biki, kati abakuumi kwe bali. Kati okitegera enjiri yavaawo, kati kuyimba byalina, kuyimba mukazi gwalina n'ebirala bwe bityo. They begin to want many foolish things that will hurt them. These things ruin and destroy people. The love of money causes all kinds of evil. Wano we basinga osoma wokka, naye no waggulu yo tebagendayo. Kyenjagadde tuyigemu leero nti ekisinzo tabula obulokole n'okubuleetera ebibi ebyenkaniddeawo n'okuswaluka okwenkaniddeawo bantu kukootinga njiri okusinziira ku preferensi zaabwe. Wayagala ekimukolera wasoma n'ayitaawo. Tweyanza nnyo. Yes. Tweyanzege. Ndimuwa amagezi ne Teddy muwa amagezi. Teddy asabe era abalokole mwenna musabe ekiswalo nga kino kirekere, kubanga kino kye mulina omanya nti there is an attack ku bulokole, eyo yo ya sitaani si ya Katonda. Naye anonamu abo abanene, kubanga Bayibuli egamba nti emizimu bwe bagigoba ne gikuvaamu ebyo byolaba basambagala nga bagenda bagwa, gigenda ne gyewogoma ne gitunuulira enju yaagyo mwe gyali gibeera. Faruku gwe baba bakusabira ne gikuvaako, giddaawo ne gyewogoma ne gikutunuulira bw'otambula, nti bw'otagala ginoonya ginne waagyo 7 ne gikomawo. Okitegedde? Eyavuma ennyo obwenzi n'avuma kiganda, eyavuma ennyo obukuumi ku basumba,
eyavuma ennyo amayumba amanene ng'abasumba bali bubi, eyavuma ennyo obujulizi obwannagenze bweru biki biki, eyavuma ennyo sirigenda bweru sirikola ki, byonna nga bwe byali byamuvaamu bwe byadda byonna ne bimutulamu bwe bu, enjiri yonna n'esaanuuka.